Yes, people, yes. Reality me fling no sina chentia. Anyiga ngo ba political party yandi gestalinge mwango bemo. But there is a time we know kubiranga twogera amazima people. Wali wakasera akamu Kolia kumaziga gabana Uganda nga baka abajona ruli wawo nanga bayino okubiranga babusibwa amazima gagenda maso ku ground nga tuvudde mu lwali because this is an issue umbaddemo okubiranga claiming obulamu bw'omuntu omwe yagenda yazikibwa da rest in peace Yasin. So all the masses them abantu bali kamoja bali mu kwekalakasa buli muntu naye buza kyekigenda maso pana ground anti do so tubije mu lwali esawa penga tulaba buli ekyekigenda maso kati wa government ne Bobi Wine. And I think this is the last video jengeno kudamokola until Bobi Wine avuddeyo na wa statement ye obanga bamutadde sigenda kudamukokera ku Bobi Wine because this is the naked truth people. Bwechoyinza okuddamu okunyamba just to make this video viral because sigenda kwejusa bengenda kwogera mu video eno. 1 I am 100% sure ngazo mna Uganda tuve mu lwali tuve mu video bwenkolo bwa bia I am 100% sure as a Ugandan Bobi Wine is innocent. I am 100% sure as a Ugandan Bobi Wine was flamed. And if you totally agree with me to Bobi Wine I'm flaming, so you know what to do upon this video people. Information is power. Government esinga kutya chimunsi muno esinga kutya ke bayita media kasa media kulemo controlling obo ogenze. Mickey Wine yalina video gyafulumizza olwaleero ng'alinga alaga sayini media yange abalabula abadde nga abalagula abalaga sayini ne media Uganda tesaza nti lino lye bango omuna Uganda lyobaddawo nga weebuuza honorable waffe abadde akola ki aliridda wamulamu oba si mulamu media ina party gyebadde ina okuzannya ekiremye okuzannya mbadde ngezaako okubalaga sigino Mickey Wine muganda wa honorable ina sigino gy'alaze media baluddewo okubuuka. Mickey Wine azze n'agamba bannange kirabika muganda wange mufu video mugirabye teri muntu ku dunia kunayinza kwagaliza muganda we kubeera mufu neze manyi wachi Mickey Wine akoze video wambega wade wa edi yawe wabadde wabenganda mu motoka nze yo sigine nkute ku mutima nentegera nti no muvubuka ageza kulaga media nti mwe mwebase mwina amanyi manji nnyo kulabanga Bobi Wine basobola okumuta ne mwebasa abasinga kise kitegeeza ki ndi either media ya Uganda esinga eri controlled by the state obe ekya kubeera nti no ne publishing ebintu doyi ne doyi ejja kubeera munda. Mickey Wine waagambye nti no Bobi Wine kyerika mufu abaddenga abagamba bannange bwe kiba nti no enaku zino omuntu alwala bulwazi ku social media ne mubikirawo wabadde wakaseera family ya Bobi Wine webadde yagala ndoza Bobi Wine afazali mu muite mugabe nti na afudde ekyo kiteka government ku bunge kya ditsi negamba omusajja wuno reverse psychology waliwo kiseera family okugamba mwana ngo okuvayo mwana ngoyo Mickey Wine ogamba nti muganda wange afudde teri mutayiza gamba nti muganda wange afudde naye badde sigino nti afazali media we mutali okubika Bobi Wine government pressure ejja kubeera nga yegenda waggulu bwati government ejja tukeseera bagamba omubaka wa mwewundo kibalemyo tegeera. This is what I have been doing badde nkola bu video nga provoking naye waliwo abayinza okunegattako bebasi until today when the video ya Mickey Wine nga gabanange muganda wange kirabika mufu nga kitegeeza media mbadde ne role jimbadde mwino okukola ne mwebasi. You can never find out ebikolagala ku Bobi Wine okujja kwamta sinamu fulumya ku mawulire amafu government kasita media ejire mu controlling ekole ensobi. That me telling no people. Nze nalabye mundu ze bataddewo. Mwenga mwe media mwino questioning ebintu nga bino bateekawo. Bale se mundu batadde kona lebo kyagulanyi bale tuve mu lwali kat now this is serious business penga regional attack media mwino kupera mu questioning stating eno mwana mutya bala yinize mundu bazira yinize mu naku sato kuva mulake bamukwate bamukidnapping mu hotel mu ebintu byonna omuntu ne bamukwata amateeka agalaga bamukwata n'ekizibiti bakiragira bawo nga bakakwata emundu bali bakwata kyagulanyi wakite balaga ebifaananyi kyagulanyi nga bamukwata ne bala yininga ebintu bamukwase nabyo bino byonna ebyo bamutaddeko emundu eddagala biki simanyi pisto wakite bakwata kyagulanyi wali olaba bakwata bukwasi mu binga badde amenya ne bamukwata awo ne bamuteeka mu video mugamba tumukutte ne bino tumukutte n'enjaga awo omuntu wa opposition omwagizi wa kyagulanyi bw'obikulira obwongo n'ogamba lwaki mutulaze emundu zino temwasobola kutulaga oba kavire evayo nga Bobi Wine mumukutte kitegeeza ki tosobola kwata muntu nnaku lwa leero n'oleeta obukakafu mu nnaku nnya. Abantu babuuza Kyagulanyi bagenda kwongerayo ebirala
Media mwino questioning a state. Is it Mickey Wine nkwagadde nnyo va mu family y'abagezi. Ova mu family y'abagezi. Era video gyokoze yebadde eragabula zisigino nti media yebase. Twabadde tulina kubika bubisi Bobi Wine government ebajja kukola ensobi. Nakiraba kulwamba abazi wano. First media ateka kwa mbabazi guno so free aine. Government pako aine bweviro ngenyina na confessing ambusema nyimba denda tyabuti. Pressure social mwana. Media mwebase nnyo nammwe. Tosobera kwata muntu sawa zino. Nkira no raninga we bimwogera konti bimwakutena bimunaku 3. Omusajja ageze nakola gonde. Ala sewanya na bwino akoze video n'agamba nti Bobi Wine bamulabi bamuse bamulaba ne gundi wesimanye bisigirwa bamasene bamulabi bamutute mu chopa bamazon bamsadide bagenda kudda simanya agasting 23 naye agambye alabe Bobi Wine facing abagikubye alabe Bobi Wine tasobola kuyimirira na eka kitegeeza lino ne banga Bobi Wine tasobola kubeera bamuteeka kwa mbaka wama kitegeeza yali afunye obulemu kize bali bamukosa babadde bamulisa bubi ensonga kyabadde tasobola kuvaayo teri kifaananyi kya Bobi Wine kifulumye wadde n'ekimunwa nsonga ali mu mbeera mbizi. Media ina kubuka bubuzi. Nzo musajja mba kufuna ba social media abantu media houses zinganye zibadde zigenda kuneka zibadde mubika. Mubadde mugenda kucha wapenge neza video Mickey Wine kasanjira bine manya penge ndasude nanyo. Bobi nabadde mubikirawo. Nendeka government yo ku pressure. Mubadde mulina mubikirawo ngalu. Mulaba government wechankalana. Ndabe bibadde kamocha. Avuka balazo okwocha ebipiira. Lwaki omubaka abuze. Bayizo koza bali nanswera neba kutte mubaka bakutte enswera bali na mubaka. That man is going to generate problems in this world. Mugenda kulaba Zembabuli. Zembabuli agenda kuletera ddala obuzibu. Ate nanyonyo ne kibayita abayimbi. First of all ina kunanya kibayita abayimbi. Music fraternity yonna abamba katandika ku postinga lero. Posti zaabwe zabe ziri 30 minutes before today. After realizing that a fellow artist, regardless of your political affiliations, but a fellow artist, omu, nga muvudde ko bigaba muno mwawukana mu byobufuzi naye muyimbi munnamwe ayingidde ebyobufuzi John Rulinga mulaba nga tujjako nebyokubeera muno muyimbi munnamwe abasinze okubanga muvaayo kubanga mwamu mulina amaloboozi kwaba muyimba namuganyo gakozesa mulameddo gakozesa Kamino avuddeyo n'akola post which is okay akoze post nate na bamuvuma asinzeko abatakoze Mugambe ndi kamiliyoni agamba bati namboza zena lumba kamiliyoni bati sikiwagidde lwaki sikiwagidde ndi fazali agezezzaako wabagezezzaako bisande bisinga munange aizo kumanya statement yakoze nti no abadde agamba nti Museveni asonywe Bobi Wine bati namboze n'obuza kamiliyoni ndi ate bannange kamiliyoni akoze eki manya Bobi Wine yakoze eki posse nyisomye n'ojukiza kamiliyoni simanyi karamaji okwocha omuntu mbisomi oizo kuba mutufu mu ngeriyo Toli muchamu. Naye abannange bisere bisinga forgiveness. It's not all about who's right. Sometimes peace is better than being right. Zembabuli atekeze sina wanyinza kunenyeza kamyoni kuba avudde waliwo batavuddeyo. Manya abayimbi bangi baliyo bali ambizi but they don't care. Lwaki bagamba senga yayingire byobufuzi. But before nga tanayingira byabufuzi, tali mu fraternity yamwe tali muyimbi munnammwe. It is about bongo buno. Bongo buno abamu baliyo bali ambizi abali kubivula abali kubamanyiringa tuwa ayino sinaba kuziposti zabayi babivulu promoter sinaba kuba producer sinagwe ndalabi kiri kubyabufuzi byoka kiri ku munna Uganda ne Bobi Wine abadda savinga kachanga Bobi Wine kamuwulira abadda savinga byabufuzi byoka oba abadda savinga Ugandans ensi yonna mulimo ebyokuyimba mbannange mwana bintu bingi njo bembadde njagala Bobi Kiza besi yazo kuseguru. After media mtadeko pressure. Ndine bannange tuganye omwana mwe mwamutendeka nabiranga waguza. Bitu babadako labadda bikola makubo balambulu kufu. Neba mukutte musirisi. Basego nabalabe muvudde eri yasi kwago chaka binyo. Ne muludde yo. Lwaki ndamboze bamubenyo omgongo ne muddukirawo Bobi Wine muluddewo ogenda. Nenya bitundu bingi nyo section nyinyi nyo nenya abantu bo ze segment nange zinje ndatuze kogera bitu bino abamujja kunyiga no Buganda abamumba nenya nti omwana no abadda serving obuganda ebbanga lyo na I expected CBS to say something but this will this omukungu we saba sajja kabaka berenga agumye omwana ono kuba naye awereza obuganda mwana omwana abaganda bamanyi mulimu abaganda abali ne subi nti Bobi Wine agero kwata ddamula kati no Buganda bombu ne mwana that section zinzo okulamuko okunenyeza ddala mu kino ekintu Ngomsajja mumusuliridde ddala wabadde abeetaagira mwamusudde wudda nze sinaba kaposi kona kava mu Buganda sinaba ku muntu endayira gamba muno oba omwana afe sina kye naalabye why ebiseera ebisinga abantu betukolera abamu netufuna obuzibu badduka nze Mickey Wine kasita agambe nti nno omusajja baamuse wait
nze muganda alabika yafudde ntegedde Bobi Wine ava mu family engezi nti batudde ekikani bagamba muganda fete mubika afazali tuwadeke ku pressure nebe video ng'akola bw'ati n'agamba Bobi alabika yafudde n'engamba bannange nze nasudde nali badde nze sinze n'otunda kuli ne kugulirira Bobi nali mubikirako pressure n'agiteeka ku gavumenti what this man has been serving Buganda we chiche bamukoleddewo naye wale kuba bonna abantu weba tubakolera emirimu n'ofuna obuzibu bwe n'ebitongo ebitwerimbika mu twagala Obuganda twagala bofuna ebizibu basinga emikira gya bakimanyi basingira we emikira teri agenda kuyamba basingira we emikira teri ali agenda omuyamba bavude mbundi bwa kabaka teri agenda kuyamba Bobi bavude mbundi ya kabaka teshiri yani but he has dedicated his entire life ndabale dongo musenda takalire mbala bagabeta so kwenywesa buto nemba manyaba no era we yajene bide yingira gafu parliament ndabire bidango batso ubasede takale manyaba batandis teri neba mukubye yeso lese basola mubawa tosose kunku atalero wiki leita ko ngaba bide biwansanze nabyo kabise wena kunga 3 ngofumye ku mazufu na pressure y'abantu nzo kuba yingira baga kwagala muntu wafu ba musibye ko gwa tuition sebe basibye ko sobe pasio mukulembeze gwanga njisomye agambye nti Bobi Wine China charges za terrorism ezo sizimanyi nze nganze neze njoga ku incident ngende yabadde ute gute bitegerekeka besi refde nagamba muno besi mala begundi abesi yagende ku motoka nagambe motoka yo mukulembeze neta chuli yanko nebe ali bade neye gombo kubira mukulembeze kwache egombe nnyo tayari yagende kulamulya motoka nge jojo tiseddi kwamba government obuzibu bwesanzo ba political party mu buyinzo obuzibu bwesanze kusibo mubaka waffe tubadde bumo story teri story oba Bachibantino kesi batadde ku Bobi Wine yowe diragiza jejjawo na yiti bale meddu okunyonnyola abantu batwala nti bamukutte kalombolombo ki yo musango gwe bamusibyeko basinzidde ku criteria kyo gumuteekako kuba stories zonna ezijje zifulumyeyo katanga bakwata omubaka wammwe zonna tezikwatagana zirimu ebyewulungula ziri kwa sensonyi ate zisesemya lwaki tezikwatiridde tosobola mwogezi wa polisi kugamba nti mukulembeza atambulira mu motoka gye wakubye ejjinja totally first of all bagenda kiwakanya yensonga ki government esanze obuzibu okunnyonnyola nti munnaeki emmotoka bagikubye ejjinja kati emmotoka ebalemye okukavalinga emmotoka eganye zaala aganye mukyanze matatu abantu bamulabyemu babiganye emmotoka nazo zireeta abaana abagezi bakutte emmotoka ne buvide bane batandise okubanga bapostinga nti omwana akwata emmundu n'atokosa bulletproof emmotoka teyita masasi abana bajjeyo bwina abana balambu kufasira social media people are really abantu bagezi nnyo ennaku zino abantu sola bafuulinga I have been watching these things nenda abantu gabayina pain ya Bobi Wine nenda kintu kyenetegereza dino ebanga kyabale bamwisibye ndi Ugandans are becoming more smart especially ku bintu byokubira ku social media n'okubira bakozesa computer emmotoka ya government yali step mbinyo lwaki emmotoka ebalemye okukavalinga this is totally shameful act era yensonga ki Bobi Wine ono abantu bongedde okumwagala kuba kye mumutaddeko kibalemye okubikka emmotoka eyo tesobola kwatikisa jjinja ekirala mumaze okulaba emmotoka eganye so mutaddewo era ekintu ekirala kya mundu afute emmotoka nga eganye mutaddewo emundu mufune okulaba nga muteekako ekintu ekirala obuzibu butuukise kati nti nali takkiriza agenda kukkiriza n'abayimbi bana bate bamukiriza bagenda kutandika okukkiriza lwaki yatandika asaaga busaazi now he has touched into the leopard's anus nya atutte mu leopard's anus ate matatu abalemye nnyo lwaki bintu bibadde bibeerawo ne bagamba besi bamusibyeko repu besi bamusibyeko tushoni guli bamusibyeko mutambuze vidiyo n'abasajja tubatumulisa obuliro malimaawo nze nafudisi nagiduseda nayingidde people power sikyaddamu afudisi nayingidde people power ego nabagamira kubuulya nayingidde ati negase ku Bobi Wine ndi wa people power sikyagerera ddala FDC. Why does it take a million tears of civilians nga bakaaba then Dr. Roger Doga mukoze press conference wera kumbera muno gyayitamu regardless of dog wamune chalinga na yem dance we opposition muina kuba temwerwanisa omulabe temuina wa Bobi Wine ne Bobi Wine omulabe wosiwe sikiza besije omulabe muina omu as a leader nabamendegerera ndi kubanze ndaba bakwata beti na moze doctor ne muduka ne mugana besije ne yasiru kwago but after abantu batandise okaba mutandise okulaba Bobi Wine atundira mu misery
Muvuddeyo mukoze n'ekiiko lwaki? Mosanga yensonga lwaki abantu bagamba Chameleone teyandiyogedde bamaze kulaba nga Bobi Wine ali mu kutrending oba mbeera ye bambe abantu bali concerned ku mbeera ye avuddeyo ayogedde. Maybe this is the reason why they are firing even Chameleone. Buli lojja leeti ebiseera ebisinga abantu bali bakusuubira okubeera nga gwe olina okubeera ku mwanjo. Oluusi ebiseera ebisinga kiringa okujja nga gwe mukazi. Gwogenda okugaba omukazi omukono jaleeti. Baso tekikola makulu. Waliwo abantu batusuubira okubeera ku front abalina amaloboozi abayimbi buswadde nnyo. Abamu akapostinga ne video abamu amuteli njo bamulowooza nimba mugende ku bayimbi abakazi abasinga okubeera ab'amaanyi mugende ku bayimbi abasajja abasinga okubeera ab'amaanyi abamu akapostinga right now abantu banna postinga nako lwaki because of their political affiliations and differences. Yeah. Abamu bakapostinga ebikolwa bino buli nagenda maaso mu ggwanga abazzukulu tulaba fe tusobola okufa today nakyo kozi tusobola okufa amasasi tusobola okufa poison but the problem is bino ebintu bizzeewo ng'omwana wa kintu saawa zino agenda laba guli gye tuliko omwana wa kintu agenda laba Uganda wetambulira nti omuntu asobola okera ku makyali bamufabricatingako casing eyo ngene nawe nemba nene bamusibira ddala amazzi family nebiranga ng'ekaaba. Obuzibu siffe tuyinza okuva ne tulemwa obuzibu abaana abajja balanse okulaba ekifaananyi ekikyamu ate batandise okubuka we balina okukwata. Bobi Wine ayinza okulemwa okubeera president. This is what I have detected. But the problem is wakyaliwo abagenda omukopa waliwo kakyabalaba waliwo balaba obuvumu bwakozesa bino ebintu byakuyiga buyizi kiringa kirwadde ekyo lekisobola gamba mugenda kukwata ono naye bwe kisalawo kusensera kisensera buno bulinga bulwadde mumulabanga musajja n'agenda kufuuka ekirwadde. Bobi Wine will become a contagious disease. Buli muntu alulwale ng'olukunga mizozi wajja n'asensera ekyalo, and this is going to become a very bad problem to the government. Is embabulidde. He started as a mere joker. Watch out. He started as a mere joker, but you watch out. Walangambe Joanna is one of them. Simanyi Joanna is but I said, but wait, mutu warakati serious. Njo omusajja munange is fighting for life in a family. Nze akugamba winabe Miki Wine is post the manyirawo nasudde. But wait, nalinze mubikirawo. Nali mubikirawo. Psychology. Nali mubikirawo. Mwe mubibika. Lwaki? Media ina kintu kyekola government kyerina okumanya. Nti waliwo media esalaganya ebigambo. Media minyo. Esobola okukozesa ensobi eyo mbi nnyo okuteminga. Ye kasogamba okutomunga bagamba bamusse nga noli apostinga bamusse nga gatambula bamusse radio zibika bamusse awo soka n'okulabira abantu mukola ensobi bagamba ha tulina mutta nga mutaka mwanjira uyu ali mu kooti machini nga mutandika mulaga. The man was tortured, totally tortured. Nebezo musajja wamita zake yalondwa abantu bamukubya muno monna tetugenda kubeera tubeera bunsi jasinga tubeera kola nga tukwiza bino ebintu. Nze nabe kono jange je nyale mu njirina mingi. I have musicians, I have socialites, I have so many friends. Over the same kama penga yatunda omutima nete mumanyi. I have so many me sometimes ngene bagamba bachali bagine bala bebigenda maso ebisere bisinga netogera ku poison nga bagamba naye tubako isa kubonge bala bebigenda maso mbongo dala bala bachintu kituufu and they are comfortably okay. I even have friends who know the post about Bobi Wine's issues. That I know. Because the Chimukwatako. But who knows? Maybe Bobi Wine is looking for a better Uganda. Nenga ina abana besoro kubena ngabagida. These are the same issues. Benzibanga abana Uganda banange bisere bisinga. Bible yobe bitabe bitukuvu byatugambe ekintu kimu. Endigenje lulwene jati mulimanya. Kirijanga kyekanga ne eribeere eyo eyababeerangamu. Mwandi wekanga sazi ne badde Bobi Wine. Endigenje lulwerijja temulimanyo banunula. Nete mwekanganga nga yemwe badde endige babeeramu. Yebadde atukubiyaraga saawa zino. He has become a problem. He has become a problem. Yatubeeranga mu yatukubiranga laga. But we never knew he would come to such a level. Ng'omusajja afukise ddala problem. Yayimbanga gayimba. Nayimba kunagamba ghetto hatandika nakwata olunyiriro nava nakwata line eyo nagikwata kumbe ebintu yabiyimbanga tabiyimba just for the sake of music kutunda record label ebintu yabiyimbanga nga biva ku mutima awulirya ddala pain. But we never knew, we never saw that coming.
Yayimbangira ebintu amagambo ekibiriti kibu kikula sibai sente beziti bogenda wache queen aja munsi yaffe ate fere batusenda wa sende binye bali bamusendawo ne ate queen na yayimbangira ebintu tubiyita munenga tubitwalanga bya kujana ata ne these are the same issues today but tugambira nti Bobi Wine today is a real man. Nadamo okulaba nyike nali ku social media nga radio afudde. When the late Moses radio passed on, nalabe nyike no ono tebanamugamba nti nafudde. Ono tebanamugamba nti nafudde. Naye ndabe nyike njiraba abantu banyivu. Abantu banyivu. This is the same reason why I'm telling you mbagamba bannange. Bobi Wine asiba abagamba nti amanyi g'abantu gasinga amanyi g'aba bali mu ntebe. Laba amanyi g'abantu sawa zina abali wana abantu nindako 200 plus ngena mu 300. Kana amanyi gasinga naga TV gonna. Nekino kikulaga kigwe yakanega ttako kikulaga mbo osanga nange akanibika mu the next big thing nga muntaddeyo. Temukomye okukunda babulabi. This is why nkira ku machane mbafukamye mbagaba bannange message muzitwaleyo baziwulire. Because temujja kuwulira bintu bino ku TV bakuwedda kika 3 tebajja kugamba ebyo okwogera. Tusiba family tuteekawo omutima okwogera ebigambo bino nga tubazo tusibiriza. Tekijja kijje. Eno yali endiga enjeru gye twalinda nze nagirabye. Yeno. Waliwo ensonga lwaki Bobi Wine ayina ebituli byeraba mu FDC. Waliwo ensonga lwaki Bobi Wine ali awo lwero. Yatundanga emigati. Nakuba mabuloko ku recording first record label ye. Yanywanga enjaga gye batanso mulangira today. Yes, it's okay, yanywanga enjaga. Nebuli kintu kyonna kyazimbye akizimbye mu makubo malambulukufu. Buli kyazimbe akizimbe makubo malambulukufu. Banyi tulabe muli successful nete mwogera gye mujja bigundi byammwe. Yakuba buloka kati atuusaawo. Abalala batuusewo balemeddwa abalala babawone sente ne baddukawo. Amazima gamutuusizaawo ku kyoto. Ayingidde aluwa anoonyesezza omusajja simanyi madwirwa akago bakali buli walagawo nabali abuli kalulu. Kitegeeza ki? Ensataniso gye bikula akatambaala. Abalala babeera mu buzibu essaawa eyo wabeera mu buzibu. Kuno si kulokoka muganda wange. Kuno kuliko bya kulokoka. This is reality talk. Nze nnumirirwa nnyo abayimbi abatavaayo mwana kwegatta ku musajja ng'oyo kubanga yayingidde ebyobufuzi ekimufuula nti nate yava mu buyimbi. Watanga lita nayingira byabufuzi asigala muyimbi munnammwe. And I can prophesize. Tabuza video and I can prophesize. Omusajja agenda okubeera singa okubeera expensive mu bayimbi bonna agenda kubeera Kyagulanyi Ssentamu. I can guarantee you. Oyo okuddamu okumeda ku stage. You're inviting a leader. A mega leader okubeera ku kivulu kyo. Ojja musasula sente zijja okubeera nga zisobola okugula obulamu. He's going to become the most expensive music artist. Okujja ku show yo lwaki toyogenda kubanga olese muyimbi ogenda kubanga olese mufuzi mukulembeze okubeera nga entertaining abantu. That will cost you. That will cost you. Nze nzadde nsaba Abannayuganda mwenna abalabye video yange. Tuliko abantu make. You know what to do. Sijja kubagamba nze Mickey Wine ka video ko nkegombye nnyo mwana Mickey, if I can access your number na ina dene ID eyo nabone ID nengamba ipenga abantu manya Abannayuganda bamwana tebategeera ebiseera ebisiga tukola ebyo nagambye nsibe lombike Bobi Wine nenga ntanga Abannayuganda bamanyiza okulokira bo manyi mwana ebintu ebiseera ebisinga banyiza obirabula ne government eno boteka ko pressure ebiseera ebisiga si kirungi kubika muntu nendabi omwana nga jagamba Bobi muganda wange abika yafudde nembuukirawo nengamba bana abana beetaaga support okuva mu media. Baganda bange tusigale ku kituufu
Mkwagala nnyo Maureen Nantume muganda wange omuyimbi ku oli nkulaba. Kwagala nnyo Maureen Nantume mukama akwagala nnyo. Webale kubeera kwagala nnyo Bobi Wine. Tusigale ku kituufu bannange. Emisango Bobi Wine bamutaddeko. Teri agenda kugiganda gavumenti tigimuteekeko. Naye abantu baagala jasi kuba nnyonnyola gitandise gitya. Mwanjudde emmulu ze bakutte n'omukulembeze waabwe babatwala. Lwaki temwazanjulirawo wali naye? Lwaki muleeta Gashumba nga mumukutte mumukwata ne stampu ze? That is how they arrest someone nga mumusuubidde okubeera nga alina ekintu kyonna ekibeera nga musuubira nti no mukisanze naye. Muntu nenge gye bakwatamu Gashumba sigambe be bamukwata oba be yali yakola bituufu ne bamutwanjulira ne stampu ze bamukutte naye we batwe bakwata omuntu agwe mateeka amatuufu ng'omwanjudde yali wali ne bimukwatako. Naye ate omusajja abuze amaze ennaku 3 ate mwanjula emmundu. Bannange ebintu bino bintu biyingula abantu amaziga. Bino biyungulira ddala abantu amaziga. Omuntu ng'omukutte n'ekintu alina okubeera waawo n'ekizibiti kye. Tokimusanza mu nnaku 4. Obongo kimujweteseeko. Gavumenti ebintu bamutadde ku Bobi Wine tewali alina buzibu namwe mubimuteekeko ne mulambulule Munnayuganda. Mulambulule omuntu gw'atwala. Mulambulule omuntu ayagala Kyagulanyi. Musinzidde ku kriteria ki gye mukozesezza okuba nga muteekako emisango egyo. Omuntu naye abeere nga awagira Bobi Wine amusindikira essaala ng'amanyi owaayo munnange wandiba ekyenyose. Wa bamusima mande mundu bazirese lwakutaano. Kirageza n'ekya bagenda kuleeta ebirala. Ate zoona emitwe mintu nalingamba naye bannange. Kati Bobi Wine waba yali anywedde enjaga oba badde anywa enjaga. Nze kyemmanyi ssaawa zino enjaga waba akyaginywa aginywesa lukungu. Tayita nayo bogenda musanga n'ebika ebiri watambulambu alina enjaga omukulembeze mmanyi omuseku zino agenda zaaliko nnene. Omuntu okubeera nga saazi tumusuubira okuba nga ayinza okutufuga abeera si musiru. Mwabanga yasobola okugenda mu gete essaawa zino bw'aba akyanywa enjaga nga buli muntu alina byakozesa ze nkozesa nnyo bbiya. Muntu alina ebintu ebimukozesa bamu bakozesa mmira buli muntu aba n'ekimuweweeza. Naye nze kyemmanyi nti essaawa zino si musiru olw'ekifo kye yafuna kye mwamwesiga ne mukimuwa. Nti ne waba akyalina byakozesa ate abikozesa magezi. Kati bwe mpulira nti bamukutte n'enjaga era ebiseera ebisiga ngenda ngamba yiye. Kuba n'aba hoteri ng'abo management gye mwali badde musiba omuntu ayingiza ati enjaga hotel management nayo yabiyenga gye yalabye ku njaga kuba nsubira babakebera. Zipisto ngezo baziisawo ziyingiza hoteri. Ebintu nga bino anything can happen. Bayinza okuba babifulumiza mu nguguze kuba bahonalebo nabo bakuumwa. Abantu jasi baagala kuba nnyonnyola gavumenti. Omuntu waabwe mwamukutte kutya? Musinzidde ku ki? Olwagambye Obama yanywa ku njaga. That is Batman Benanzo. Yo. Baganda bange. Tubere balambulukufu nnyo. Nkubira omulanga guno abayimbi mwana. Nkubira abantu bonna ebitongole ebibadde bikolako ne Bobi Wine. Nkubira ku Ssekinoomu yenna. Nkubira gavumenti omulanga. Nti abantu nga bwe tuba tubakutte tuleme kuleeta nsasagge mu ggwanga. Nti okubeera nga bantu beekalakaseeka mooca tekyandibaddewo nnyo. Naye osanga gavumenti oba temanyi gwekutte nti alina abantu abamusindika abamwesiga. Bw'okwata omuntu wa bulijjo nga wuyo oyinza omuteekaawo noono omukulembeze alina okukiika. Kati buli wabeera ennaku zonna ng'abadde abuze abantu beebuze ebimukwatako ensi ebeera etabanguka. Ensi ebeera etabanguka. Baganda bange nze mbagambye mbadde ekizampo Kyagulanyi yali ajja mbina ebintu. Yajjanga oyo gwe twali tumanyi nti yabeeranga akola ennyimba nga beevuma ne Bebe Cool. Obuzibu bwe tutwalaba bwali bumu. Nti omusajja buli bye yali ayimba byavanga ku mutima yali tafa kukola ssente oba kutunda record label. Nawulira ku nnyimba za Situka Tutambule ne mbuuka omusajja oyo. Ne ngamba omusajja ku kampeyini ya Besigye yagirimukira bambi yagiwagira nnyo. Situka Tutambule n'amukubya n'akayimba. Ne mbuuka omusajja oyo byagenda ajjayimba ng'ebiseera ebisinga tabiyimbya nti ndagala just bifulumya naye alina ekigendererwa. Nze mbagambye ekintu kimu
Lwachinze mawaya wammwe mabiviri wammwe gwe mwagala ku Facebook nkuba kola video ne mujaka abantu 13 NTV kitasobola nti ebisende bisinga munama mwizo okubanga munda bamu talanta nente munna kimuche munda bamu nenga muganya okubeera nga mumpushi okwebanga kiyitawo sinagamba muze sinnezuula nemanyi bikimu kisoboka anakaniteli yera ba TV bali wano basinikinga balaba lwaki bo bali nebitendere gibakugira okubanga baddukanya emirimu gyabwe ebintu basobola kubyogera bajja kugalwawo bajja kunoonyezebwa bajja kubwa emiggo we bali balingiza and end of the day mujja kubalaba sikupu on sikupu luwolokoso olugambo NTV akawungezi akasengejja nenge byokugira bondo bonna basajja mpita abantu bonna ba presenter abadagala si bonna ababena ongere muita babwe bwe okujja kushoza mmwe vugunira mmwe fune viewership abo ku radio nokuba akalango nti no Bobi Wine genda kumukyaza olwokuba okimanya abantu bagala Bobi Wine bagenda kubira bawulira olwokuba okimanya abantu bagala Bebe Cool Bobi Wine bagenda kubira ku TV nga batunings abantu nga mmwe abakozeseza ebifo bya mmwe nga mbadde musobola okwetaaga omubaka ngolo mumukyazizza ko mwambala nanga tompia post muzikubirawo kiro tuleta Bobi Wine muveyo namwe kwese ku bifo bya mmwe kuba namwe mukimanyi mumwetaaga siba yimbi bukka nemusirise nemate temutya kubeera nga mukolera ddala kibi nnyo okubanga okolera ekitongole oba ekintu kyonna naye ng'omanyi ekituufu osobola okyogira naye ng'osirise awo credibility yeebeefa lwaki buli bw'obeera ng'owuguka naye ng'ekituufu okimanyi nze waliwo obuvidiyo bwe mbadde nkolalo nga bwakusaagasaaga naye nga nakulaba abantu balaga oba nti mpuguka naye nga abantu banyivu bagamba pengeterera mulayi si gwe penge waffe naye nga mutima nseka kuba mba nkenekamu nenga ekyo kikiba kituufu otukasa okuba bagwagala weefulagera okuwuguka era abantu banyiigala ddala bakuma kati mulimu abantu bali betusuubiramu okuba nti no batendeke ba Mr. Bamiti mwana eddoboozi tulijja kukola bwezi mu lugambo situsa olubuto n'olulimu enjoko odde ku TV kyo ogambe Free Bobi Wine lwaki wamuleta ku TV yo saawa zinali buku tolina kyoyokolawo ze binyiiza mwogere muli bajournalist mwasoma ki ze saasoma kubeera journalist naye nga nsobola okuyisamu amaloboozi muveeyo Bwana mwita kukulia ni TV kona. Mwana bageto yuti na mwatusi tuina okweberera mu mwana. Kati bwava okuba mukimanya agenda kubanga tuna mtukwagala ku TV. Mufeyo mwana mwogere gwe sama lobozi gammwe mwana. Mwe bwana mutawe mutipuma nyimbo atunze mtukwagala kweni TV mutule. Mule biti. Duwagala kweni TV. Ramiti mwana. Mukote sama robozi gamwe mwana. Mukote sebi fobia mwemuleka record zinamwe. Awe muli awo nawe muli bali woda babale Francis baleka record zirwachi babale Francis chebakulanga bali bachikola basoma amawuli bagale ko CNN. Nemwe bemukola babikola akola date bachabikola. Nemukole ku chenja ulo. Mwimilye ku kitufu. Man. Me tired of them hypocrites them here. Media mwana bana mutanga mutu atwagala kuleta wano. Muveyo na mmwe bandagire musibe njala muveyo musigala ku kitufu bolosigala ku kitufu boti. Mbabulira buli wosigala ku kitufu boti ga dochi manyo sigala ku kitufu oliga gawala John Aruli. Chitufu chikufulo wedembe muveyo moni nantume bale kungamba chitufu mwana bwana apanga mamugamba jangu kweni TV kona baveyo mine bintu mwana biyungula n'amaziga mwana ate bagali yaddala bagamba amazima abantu ba TV abo fatu branding nga abantu abatwagaliza mwana eka tubagamba amazima Bamugamba batu branding nga abantu abagambo yavuma buvumi bantu batu branding nga nega basitufu bakimanyi ne batu branding mbubi bagambo yavuma abantu lezi neunya sawa zino omuntu gosibo ita ku TV mu buli mbeera nakuberera ka TV ko ka program kateka nyuma oleta abayimbizi otuka nza oti mugamba na presenters nkaba n'amaziga ojja kutuuka oberenga toyina muyimbi atablo ite mwoli nantume kuba nawe nantume ayimba ki ayimba akamba ina nyimbe zisinga okubeeza akabi omulete kuba kimanyi nawe nantume ayagalwa ofune viewership Bobi Wine ayagalwa ofune viewership ne waliwo program wetuuka nebeeranga nawe kutudde mutoyina gwoleta kale omusajja ngoyo bwaleka akaseera kalese family naye najja abanye bana sawa zyo singa omusajja omulaga buli section gyakyalidde oba gyakolera musinga mulaga love yajja okubeera omusajja asinga okubeera obulungi
People. Musigale ku mazima mwana. Musigale ku mazima. Fifi the Queen bangambia I salute you. Fifi wabasigale ku kitufu kya kabinyo mwana. Kwa support farm joliko nobo konda gundi ya government. Yogenda ku mazima. Nze mbagambye bino byakatiko Bobi Wine. Bayinzo bimuteekako. It's okay. Naye abantu kyebagala just clarity. Banyonyole. Omuntu omusanga n'ekintu bamukuba ebifaananyi naye. Awo babimukwasa. Tebamusanza kisanze. Ebintu bino abantu abasomako. Tuli mu nsinga mu Katonda muggulu Abannayuganda batandise okubeera informed. Internet eno yajja abantu bali informed bannange. Balanze n'okujja mu motoka bosimanyi bagundi abantu bali informed nnyo. Bali informed Abannayuganda. Nze badde nsaba Abannayuganda bannange tulinda Bobi Wine on. Ngatusabira Bobi Wine on. Ngenda kusooka mbatake ku kye bayita test baganda wange. This is a free Bobi Wine campaign. Tuyinza ogitandika paka ebamota everyday nenkasuka. And I'm gonna ask you for one thing, people. Nze manyina abakulembeze b'eggwanga badde balaba video. I know they are watching. And some of my NRM friends kwe bali balaba. Naye mbayagayiridde video eno tugitambuze bayingiri paka mu mpale. Bebatagala kulaba. Kubanze kinnuma kapale bwakola video naye birako n'abantu basatu tejja kutambula. Naye nze nganza abantu benina ku bantu abangi abasala okungoberera. Bwe babange basobola okubira tusobola okutambuza. Bangi basobola okwogera nganze bamwe tebisobola kutambula. Lwaki tuli sinzi mbuze singo okwogera obanze singo tegeera. Bana gye bali abalina video benda byabakoze bamwe. Ninga buliko ba viewership babiri. Buliko abantu abalaba basatu. Kuliko comment 10. Nakitegeeza nti no bambi tebogere tebiri mu magezi. Ne balumbirwe bagende dobozi tuukeyo. Ne mu abantu abali ku ne bibiri. We can make this thing happen. Until when Kyagulanyi comes back, ategere nti waliko ku internet. Nage numiriwa, wala omuntu akola video nabirako abantu babiri. But I know why kibeerawo. Byaminsu bwensi bwekyo weebeera. Naye ngeze nganza tekyensobola okukuutira abantu abandaba. Tegetuuse mu bungi. Onobako osanga kwa nange wali biseera wendaba abantu nabulina ka video call nayogera kiri, nayogera kino. Nze kunganya amaloboozi. Nenga teeka nze mukunganya w'amaloboozi ndeeta wano pa nengamba alabasi abantu mukavugi. Era amaddensa Abannayuganda muliko abantu bibiri. Banjo mani nkulaba nkwaniriza nnyo banja mani muganda Bobi Wine ngambe webale nnyo muganda wange. Oyo mwami soogera nga nako naye banjo mani. Batuda ngambe webale nnyo muganda wange. Webale nnyo banjo. Soogera nko na muvubuka oyo. Kwantu akulya mbika mbu fire base Gagameero. Soogera nko na musajja oyo. Nero era zawulire naye nnaku. Taza sude na 10. Mbadde mbasaba. Mutambuze gossip no ebayingire paka mu mpale. Nenja tubongere paka bajja okumuta. Era banjo mani kuolige unebaliza Mickey Wine omugambe yo kakodyo kakoze n'agamba nti no muganda wange muvubuka ava mu family engezi. Media yaludo ya David kirawe musajja oyo. Tulika abantu bibiri. Buli omu nagisharinga. Manya 200 mu 5. 200 mu 5 okimanyi bandange. Almost it's everyone. Chitegeza people are all concerned about the omukulembeze wabo. We can make this thing happen. 200 mu 5. Watching this video. Nemugamba buli omu kanyige share button. Nejane tudda. We don't need a TV. We don't need a radio. We shall express our views here. And the government will just kuziwulira. Paka mnamanya ati government abantu banyivu. Mumanya amanye bulina wano baganda bange mu abalaba buli muntu alaba video eno. Viewership ye erya waggulu eyo 2 mmeka eyo 12 mmeka. Mumanya amanyi gaayo mwe. Buli omu n'akanyiga. Bajja kuongeza otiti. Simanyi otutti. Simanyi lolebwa tutti. Baganda bange mbasaba. Mbasabira mbegayirira. Nze video gye nkolanga ndi ku kituufu mba ngyewulira ng'eno. Mba kufaya nyinza n'ogikuba essaawa 3. Video nga manyi ndi ku kituufu mba ngyewulira. Penge gwe mugamba penge waffe gwe tumisinga nze nga manyi kuba kituufu mba ngyewulira. Sigenda kunnyonnyola bazzukulu bange nti omusajja baamukwata ku Mande ne baleeta olwokutaano ebyali byabamusanga nabyo. Nja kusirika paka nge babitaddewo abataddewo kesi obamaze okunyonyera kyazze kitange mbireetera abazzukulu bange. Nze nga ndi ku kituufu mbeera njokya nnyo nsobola kunsiriwasa. Ekituufu nga kiri awo abantu bakiraba. Emotoka ate emotoka emeresizo emotoka isinzo okuleeta pressure emotoka saalese pressure abantu bagigaana. Ne bagamba teri jinja mani gamba disi kubyuma babagikude ne bagamba teri binja kase emotoka yaleese obuzibu bweti. Kati panic ereso panic eriawo panic bakutandise panicking ya maanyi nnyo. Too much panic.
Kati panic ezo okubaleetera ezo ez'emmundu ezo. Pastor Wilson Bugembe abo beetaganga Bobi Wine kubeera nga basituza kanisa zaabwe talina kyayinza kwogera kati Obugembe ate okumusendawo kakanisa ke. Abo Babugembe beetaganga Bobi Wine just mu kanisa. They can do nothing today. That's why nze bagambye sirina buzibu na Jose Chameleone. Bwabanga avuddeyo ne waba avuddeyo leeta asinza atavuddeyo. Respect Chameleone. Respect Juliana nawe bovuddeyo leeti ne bovuddeyo. Sheyabato wagamba Sheyabato ntajira Sheyabato dogenda kujira nga nvuddeko bwenti. Buze bwe nvaako bwenti jinyige. Nze mbagambye. But if you want to see that miracles really happen, this video will become an issue the next day, tomorrow. And it will cause an impact. Waba tubagenda bute mate mam. Byenje bagenda kugenda bate mate mam. Because ze bwe nkola. Nze bwe njogera abantu bate mate mam. Ne batambuza. If you think I'm lying, mulika abantu 12. Muchikole bukozi nga sadaka for the last time. Muchikole. Mujja kulaba. Kagole mtu bengeze nensoma ku page y'omukulembeze. Simanya I don't know who's running our president's page. Mba akachiiko manya opposition ebobulu kati mwana waliwo ebintu zebesoka nensoma. Nende savinga comment ngaba nesitegera kigenda maso mu gwanga ennaku zino mwana kati tuli mu state nga buli kimu omuntu asobola okujja nayogera weekitu nakikubawo oba olina jja nateeka weekitu nakikubawo nga tulina kugenda n'ekyo bakifuba mpaka tugenda kutuuka okubeera mu ggwanga ng'omuntu akugamba guno omukebe gwa bbiya ogulaba fulate gulaba gwa bbiya naye akugamba ogulaba gamba guno gwa mata g'amaana gw'abaana nani nga TV omuntu akugamba yo si TV radio nkugambe gamba radio nga bakugambira ddala radio nengolaba TV tutuse mu yensi kati tutuse mu situation nga mukatonda muguru ekituufu tukiraba naye nga bagenda kwagaza ekibi kifuba. So media houses man. Mukole ku byenjawulo. Bintu tulina kujja ku Facebook kulaba nga mukopa. Mukole ku bintu byenjawulo mwana muyimirira mu bantu. Mwogera amazima. Mwogere ku mazima. Mugambe na twetaka ku support y'abantu b'Emmengo. Twetaka ku support y'abantu b'Emmengo. Mwana ebbanga ly'amaza dedicate z'obulamu n'abantu b'Emmengo. Emmengo ngeyo wefuluma y'eddoboozi. N'abantu b'Emmengo bano bafulumya y'eddoboozi. Likuntana ne kundi eri mu bufuzi. Era mubimanyi nti kabaka wayo kale nebbaluwa neva buvija simu Emmenge yega nti nominated concern government ekyusa etyatyamuko bakyatyamuko abayibi ngaabo kati esinga okunsesa bukyamaani we yalemwa wano okusasula ennyama emmere y'ennyama manya we bamkwata wano musimanyi tasobola kusasula simanyi ennyama bamukutte simanya y'ennyama y'omuntu akakiiko k'ababuyimbi bakola meeting basondera bukyamaani sente mbwasasula ennyama kati te omuyimbi ali mugundi musirise. Then you wonder what chechiri munsi yaffe. Omuyimbi agenze lyageze njage mukubye tasobola kusasula sibanye nyama bamusanza benyama mumukoledde akakiiko mumusondere sibanye sente. Omuyimbi alima amagezi ajikirira abantu ali mu buzibu era musirise. Era musirise. Mbadde nsaba ku muyimbi wano omu nabe ku Eddie Kenzo batuka bali bamoli nantu balina okutubaako bamoli mayinja yadde yankubidde ko yangamba ajja kunegata kune simulaba. Ana bayimbi mukulu mayinja njogeddeko kukonda yaawo akubanduka Eddie Kenzo yangamba adege kujja tuwegatteko kuwala kwana ya postinze yabadde ansaba tuwegattako Eddie Kenzo alumirwa nnyo Bobi Wine yamujjayo bambi era Eddie Kenzo yabadde ngamba agala kunegata kune simanyi oba kwali Eddie Kenzo oba kwoli sirika ka request tandike Eddie Kenzo muyimbi yavudde nangamba tukole ku live njaa kwogera ku nsonga eno muyimbi musajja mune chalinga mayinja ngambyeko naye njogeddeko ko ne Hidamani nimwe abayimbi sebe bavudde na kuzinonga mukatonda mukulu bavudde ku bintu by'okuba nti no tuli bayimbi buyimbi twagala bwagazi gwanga batwagala kituufu musemu mujiji gw'abayimbi abavudde ngate batya nenga jana yogera ekintu nagamba ABCD tafudde lwa bulonchironcho ba muyinzo bugala wa munamu mabu visa nenga jja kwogera ekituufu nabo gye bali Eddie Kenzo yabadde okko wano sinna mulaba
Sewanya nakugambye omusajja Bobi Wine ettama bali kubye lyonna liri eno weriti people mutambuze video mugambe eno libo bafe bamukubye ettama Zimbabwe abaganda bange mwogere ebintu bino nga temutya kati mutira ddala mutya ki Buchamani yagenda wanagira mutagingira Eddie Kenzo oyo tuwaye ne kamiliyoni mutagingira yadaga bagenda kwogera ku kya Bobi Wine Buchamani yabbe nyama ne bamukolera akakiko kokubera nga agenda kubeera simanyi batema empero kulaba nga asobola okwegulira kilo 3 buli weekend abadde banyama enjaga emukubye bamukolera meeting kati Bobi Wine temukozedde meeting Kenzo ya musajja yasoko kunkubye simu nangamba bradi njagala kwogera mwana omusajja bamututte ajukira je yava mune chalinga Kenzo kasajja kakenza ko demoka kali kakenza ko kainalo nakala bakulo ya radio je kakosa ku radio kata kakaka bana amaziga kasajja ko mukalaba temukaga nakasajja ko kalemera ku kitufu ka Kenzo ako Menga balanga abe mengo bagala kwogera tuwe kube mengo mwogere mengo jya tulabe olo mukungu w'emmengo wano bamitani kulungu w'emmengo mugambe nga mukungu w'emmengo agala kuteesa temina kye mukoledde musajja mwasendawo biiki ye temina kye mukoledde musajja ab'emmengo njagala Eddie Kenzo ono Eddie Kenzo aliriddawa biga buli muntu yena agadde bona omuntu yena buli muntu yena yena abadagala Bobi Wine okubeera nga avayo nja kugamba nti big up CMW people God is in control God is in control toda kubati simyange dale mu moto ke eri wala ninga Eddie Kenzo yadagira twegetta kwoneka myeni leero Yimpati yanga mina kunga batogereko ku nsonga eno omusajja abayimbi basirise nnyo Eddie Kenzo yevayo na mayinja alina gulu kuba mukubidde simu nga simu yene network teriko gulu ngwembe bali mukumbizi abala bali mukulya mbizi era mujja kubala baga bamutadde wano bamaze muta bajjenga batadde emikire mabega bagambe hona lebo twagala tubireko ku lonchi yaffe Lokuwa bachimanyi ubuteka konda lebo kuchipande aleta abantu mubalinde I'm telling you even these TV and radio presenters bamulinda abere free batayiko muita ku radio mujiwulirize bamumanyi bachazizo mubaka wammwe insibo ekyo nenze mbamba nyo mulimu gwange omusajja na participating chamanyi nyo kubeera nga nfune sente nga singanze nkola ku TV ngeyo nange mbanja kwogera kubamanya nti wenzi bange na ku interviewinga Morini nantu beso ngenda ku interviewinga Stabu na Toro Mbana ku interviewinga Bobi Wine ngenda ku interviewinga omuyaye ganja obo omuntu yena tugambe ono Ready Banton era manya bana ba Ready Banton bajja kuba konga basatu Bobi Wine ajja kukikuba Abebe kuru yamanyi aina right okubeeranga bebe kuru yamanyi temugamba kugira ku bebe kuru saze kusankula lutalo obata postinze yamanyi neze manyi kine ekite kiriko kubeera mbu gundi abambi bamanyi neze video je nkoze mbagambi abayimbi mbalira mu participating chamanyi mweno course okusinga omuntu wa wansi atalina dobozi abali mu Free Bobi Wine muntu atunda nsenene atanise Free Bobi Wine nate gwasobola okuyimba bane bazina gravity mina tubasuubira mu mwana Osoro kuyimba bijanjala embuzi yakutundere tukube emiranga epasi. Osoro kola mwana kala obuntu bwawo bwekiyaye muveeyo bannange tubeyagala. Presenters idagala asirwanga mwogere na miti mwogere. Gwenza okoloza mboli ku TV toyina manyi mwana oli wa manyi oli iconi. Mama wa Fezali yogera. Buli iconi enavayo. Nato omuntu watunda obumaso oli owomuwino wadda ku Facebook nga nina ba followers babiri neno bulabanga tadeko Free Bobi Wine kati message ne tambuleta yesonga chimba gambe mulika abantu 1200 kitegeza mwe ina amanyo tambuza message eno ndi buli ajibaddeko singa tisifuna ke bibiri manyo 1200 zijongerayo kibera kya kabi nayenga baganda bange buli muntu yenna kati genda basesa nyizo kuba screenshot sawa zino omuntu ayingide mu Facebook yange ageza ko chusa password na wanga ku bantu bujukira be na wanga Facebook kumanye enseno nzibu
waliwo abantu bena wanga Facebook yange kubanga twagwedanga bu video bwedaza mala banga bisere bisinga mpo omuntu nagira mu Facebook yange kati nfunye notification sawa zino nti some Facebook ekuwereza code empya ku password yo olwokuba nti simu yange yerimu tasobola kufuna code eyo abadde agezako kulabanga ajjako gundi eno naye manya abantu era abakikola abo be bantu bange bennyini baagala gijjako be bantu bange bennyini be baagala gijjako ati zefunye message wa notification ngifunye wali mu Facebook yange akyusa password ne password bagikuwa gwali yakyusa ejja ku simu yange tekyabazannye edda nti gundi yange nagiregisteringa wano ne passport ID zona naziweza da Facebook naye kwa settings enzima basobola kukola sosola kummenyawo nabuuka manjisa page ya mitwalo yake mitwalo ngabi negayika nenzimba buto temukyasola jingira kati muli mwaka mondo k'abantu ennaku zino bambi be nali mmanyi nga mbesiga mbawa password yange ne bakola bu live video bwabwe kati nanzo ofuna notification olwa video eno nanzo ofuna notification kulaga ati nomagala kubeera nga mwingira Facebook abo ge bayita amanyi owe butitizi era emiramwa gino gyegezo bayingiza Facebook yange batenga muli bachali bange obo ayita obutitizi obo mulatanisa okulaga obutitizi muli ku password enkadde kati ate obuzibu nti zebasekeredde obutitizi bugenda basuula ewantu nze mbabuulidde obutitizi guma ze page tosobola kuzisa ombojo Facebook another penge will reappear bojja weno oganzigula wendala nga kukuocha netandika na 10 kujja kubocha nze simanyi wachi bwetandika okwogera amazima mutandika okunwanisa buli wazira ku mazima mutandika okunwanisa nze tosobola ku stopping sakano kagundikana kosobola okugulawo page engera netandika na 10 kukuocha nezwe obuguzi just Facebook WhatsApp group netandika n'abantu 10 ngamba mubuvuge bujja batuukako Facebook mugivemu temugiyingira password nagikyusa dda bachali bange bikimu kyakyuka dda kubona ku simu yange ate abantu basiru ku Facebook nadafa abakoda zi Android munanjuli abanayuganda abalina amasimu ga Android zi Samsung 8 plus because ebiti ya iPhone simanyi omuntu waloginga mu Facebook bakagala kitundu kyalimu nze mwali wabantu bosanga someone is logging in from your Facebook ali kisugu nengo manyi kyali wali ekisugu nosaka noseka mwana ogamba kale ulira bagana bange badde maliriza kuba nkoye nizo okuita ku bantu nenga mbadde mbagamba baganda bange muliko abantu 12 kitu mukiragera avu kino si kyange si promoting abizigo njogedde ku bye muwulira mukiragera avu kituuke yeeyo mukiragera avu kituuke yeeyo abantu 12 buli omu wanyiga share button eri tafali lyoyinza okutuusa ku kye bayita information mbaguli ekintu kimu government ekyasinza okugiremesa gashimba bagambe ekintu kimu government econtrolling ebintu bisatu econtrolling banka ze sente econtrolling military ne controlling media ne buli media we slipping out of the hands of the government ne banga tesobola giteminga mukatonda muggulu kiba kibi nnyo ne tafali lyoyinza okwongerako gwe n'oteeka buteesi wali you don't know the impact it creates. Why do you think basibe bannoonya? These are the things. Kati abantu nane bakwano banga babagala okuba music bambi nakugamba njala kuba ku music ne teno muwa password lwakyaja kwefulira enkeera janyo Facebook. So kwa ebintu ebisinga munnange tubalinze baganda bange Edikenzo ambuze ne balina kumuleeta wano tuwaye ka million kanabo banyinza okumufuna Edikenzo ka million amazima nze mbanje ko amazima sima ko kyentya Edikenzo ka million sibalabako nenga baganda bange badde mbeseba wabira omuntu akoze live yenna oba TV ombo omulamu ogogera ku His Excellency tugere tumulabe tumuwagire mu bungi ndasoka mberekereza muri kaba mwana abantu basagala kuberekereza baleka basula nenga amanyagala nange bisere bisinga okuwumulamu nenga ambasaba baganda botali atalaba maboza Museveni is watching, His Excellency is watching, Prime Minister is watching, teri wana atalaba wona wange teri atalaba obuli omwala bawo kifuba
suwa buli omu alabawo wano naye be bamanya oba badduka bageze ne kasaba banga bawulidde kyenjogedde kyekisinga okuba ekikulu abayimbi mwenna message mugiwulidde the share button is on the left abayimbi mwenna message mugiwulidde muwulidde ya ngenda kuberekeza naye nga mbasaba bannaye kansooke ndabe oba nsobola okuleeta Mickey Wine ono nsobola okumuyita nasooka mpaamu lwaki yakoze ekintu kubaze kitegedde banjo manika olingenda kukuleeta let me try to reassemble artists please kangezaako okwogerako n'abayimbi bange basatu twaba tuyinza okudda ngenda kudda ne Edikenzo Kamili kansooke mbakuteekemu ku message twaba tusobola okudda twogere ku nsonga eno eriwo bamori nantume ndakwogerako ne muganda wange Yudaman agenda kujja orinse kansooke mumpeemu essaawa ng'emu mulwo okubeera nga nsobola okuorganizinga ekintu kino kinyume kibeerere ddala nga kiri kyaba intellectuals twogere ku bantu bawulirize ku amaloboozi g'abayimbi nabo babeeko kyeboogera kibeeko okukawa okuteesa kw'abantu nzana balaba natwegatyakaawo naye mbadde mbasaba busabi abasigaddeko mwenna ekyokukola mukimanyi mugitwale butwazi mugivuge buvuzi bagiwulire mu nanda gye bali kasoke balafuna engeri gyenkwasaganyamu abasajja bange bano then nkomewo nkuba ate empya egenda kubeera gye bayita sunnalubu onnululu uttunono nkiddamu sunnonono onnonono tontonono aha nabo bansobola okwogerako n'omukyala wa Bobby Mickey Wine yajja kumumpa banjo ku oli twena kwogeza nti obasobola ofuna mukulu edi yawe oba kyeyamani Nyanzi you understand tuke tuwetemu ekintu kirimu abantu nga munana muwulire ku birowoozo by'abantu about embeera eriwo so tunafuna ne basaalirwa tuyinza okufuna kuno ku bantu soke mala okuorganizinga mapu soke puno bempandika no ku bantu bange nga line up y'abantu then tutandika okukola naye nga abasigaddeko baganda bange mwenna ekyokukola mukimanyi mugivuge video muliko 2,000 mwere mukyeze 2,000 kankomeo baganda bange mwenna mbagala nnyo I'm coming Chris Evans posted it too